mti abagala balungi abekumi na kusana 5-5-6 mbaniriza. Na atena atamu video ya fendala. Hula kwa lero njagala kuogera ku Style zokwezina ezikyasinze okubeera nga zisanyusa abakyala. Styles ki omukyala z'asinga okwagala oba z'osobola zinira mu mukazi ono obeera ng'osobola okumutuusa ku ntikko. Abaami muli eyo naye nga nabagamba nti mwagala nnyo okwesiba ku kintu kimu, n'obeera commissionale, n'obeera kwako ng'olinga gwe bagamba nti bw'olikyusa obufumbo buliggwawo. Mwala mwala n'agenda ne bamutinkuula n'atuuka kubeera ng'ewuwe atuusa mukolo. Nga muli mu bufumbo naye nga tebinyuma. Nabagamba ekizimba obufumbo oba ekikuuma omukwano kwezina. Pana eyo bondi mugiraba, ekyo kintu mukiraba nga ekitalina maanyi naye kiyina amaanyi manene. Kikuleetera okubeera ne physical bond eri omwagalwawo. Naddala nga bimwezina bitegeerekeka era nga binyuma. Kubanga amazima ya Katonda mu ggulu, mba nga bimwezina tebinyuma. Omuntu talina nsonga lwaki abeera akulobozaako nnyo nedda. Naye omukazi olina okubeera nga buli bw'omukwatako bw'ayima alobooza ku ggwe, si ku ex we, si ku kale akalenzi ke simanyi akaamuyisizaamu eggaali jjuuzi, nedda. Alina kubeera ng'alobooza ku ggwe. Kino okikola otya? Ku masteringa bintu bino. Mastering omubiri gw'omukyala ate omanye styles zisinga okuba okumuwoomera. Style ky'esobola okumutuusa ku ntikko. Style kinti bwe mukwata mweno enkwata ne muweweeta ne muzina bwe nti anyumirwa. Kijja muleetera okubeera ng'akwagala, kijja muleetera okubeera ng'akulobozaako, kijja muleetera okubeera ng'akusoosowaza, kijja kumuleetera okubeera ng'atya okuluzinga kubanga mu kazannyo kano oli master. Naye ng'obiyigidde wa? Ng'osoma bisome. Jangu wano ku Senga Faith nze mbagondeza obulamu mbibasomera ne mbayamba ne mbaleetera. Ebitala by'emmanyi n'ekyeyalingana mwe teweetaagana kwemenya. Just take on buteesi headphones owulirize ofuuke mukugu, ekyo nakyo kiggwe. Tugenda tandika ne kasitayiro kano. Kasitayiro kano omuzungu akayita free as air position. Naye nga bw'okawulira free as air, ngenda kakunnyonnyola mu Luganda okategeere bulungi. Mu Luganda sirina ngeri gye nninza kakunnyonnyola, wabula nninza kugamba ng'omuntu atengejja mu mpewo. Omukyala bw'aba ng'ali mu kano ka position, bw'aba ng'ali mu kano ka style, kimuleetera okuwulira nti tazitowa, oba okitegeera? Tekikuleetera kuwulira ng'ozitowa, so kikwanguyiza okubeera nga asobola okubeera ng'anyumirwa. Ka style kano bakakola batya? Omusajja yeebaka n'atunula waggulu, omukyala n'amutuulako. Ogenda kungamba atako si kakawugalo, nedda mukwano. Omukyala n'amutuulako. Bw'otuula otuula ku mukira. Bw'omala okutuula ku mukira bw'oti, otuula otunudde ebigere by'omusajja gye biri. Nga tomutunuulidde mu maaso ge wabula ng'omutunuulidde eno emabega ewali ebigere. Then n'otandika okubeera nga ozannyira ku mukira ogwo ng'oyimuka ng'oddawo naye otya. Nga emikono gyo ogitadde eno ewandibadde olubuto lw'omusajja. Togisimba ng'ogizza eri mu magulu, wabula ogisimba ng'ogizza wa? Eno mu magulu mu kiwato waggulu oba mu kifuba ky'omusajja. Awo n'olyoka obeera ng'omuzina, I mean nga ozina bulungi omusajja wo. Kino nno kikuwa omwagaanyi okubeera nti osobola okubeera ng'osobola n'okuzannyisa omusino gwo bw'oba oyagadde, nti ne kikuwa obwagazi obwo obusobola okutuusa ku ntikko. Tugenda kutunuulira ka style akookubiri, nga ka style kano eno bakayita pussy, by the way. Ngamba pussy eno miau miau miau, si gamba pussy eno like cat. So ka style kano kwatikko kakola katya oba kayamba katya omukyala okubeera nga kamuleetera essanyu? Nabagamba nti omusino ku mbiri gw'omukyala oba ku bitundu by'omukyala eby'ekyama gwe gukyasinze okubeera nga guleeta pleasure. Nti okumanya guleeta pleasure, omusino purposely kye kintu kyokka ekyatondebwa ku mubiri gw'omukyala nga kyo kiri awo kukuwa ssanyu. Si nti kiyina kye kikola, si ekyo kyokka gwe gw'omulimu gwakyo. Emmana erimu byekola nti bagizina ezaala like omwana ayita eyo bingi, naye kino omusino gwo gwe nakola ekyo. So buli style gye ngenda okuba nga njogerako erina okubeera ng'esobola okwetera omukyala okubeera nga exposinga omusino gwe, n'abeera ng'asobola ogutuuka oba omwami ogutuukako oba omukira okuba nga gusobola ogukoonako.
ekirinza okumuleetera okuba ng'asobola okutuuka ku ntikko n'okuba ng'agenda kuwoomerwa nnyo ng'abamuzina. Nga tuzza kasayiro kaffe akookubiri, kano nno ate ko kagenda katya oba katambula katya? Kano koolaba kabeera nga b'olaba ka missionary. Wabula enjawulo ekirimu nti omusajja takwebakako yenna. Oba ontegeera bulungi? Agezaako okulekawo omwagaanya wakati wo naye anaasitukamukko katini, then n'alyoka abeera ng'akuzina ate ng'akuzina ku sipiidi nga tayingizaayo mukira gwonna. Omukira gwe aguteekayo nga gwa kitundu. N'abeera nti bw'aba agusulayidinga oba aba aguyingizaayo asobola okwesanga nga asobola okukoona ku musino. Ngambye nti takwebakako wenna, takugalamirako wenna oba bwentyo bwe mba nkyogera. Naye asobola okuba nga akuteeka mu position nti asobola okubeera nga ayisa omukira gwe ku musino gwo, ne kikuleetera okubeera nga kikuleetera obwagazi oba nga kistimulatinga obwagazi bwo, n'obeera ng'osobola okutuuka ku ntikko n'okubeera ng'owoomerwa omukira oba okuzina. Tugendagenda ku kagundi ako ka Stylo kaffe akookusatu. Ka Stylo kano eno ko kakolebwa katya akookusatu? Kano ka Stylo ko omukyala yeebaka. Bwe yeebaka ng'atunudde wansi. Like weebaka naye ng'otunudde wansi ku buliri. Then omwami n'akuyingira ng'akuva emabega, ng'akwebaseko waggulu wo. Oba ontegedde bulungi? Kino nakyo kireetera omukyala okubeera nga basobola okumuyingira bulungi mu bisenge by'emmana, n'abeera ng'asobola okuwulira omukira buli we guba gugenda okutuuka, n'aba ng'ajja kuwoomerwa okuba nga bamuzina. Nti omusajja bw'aba akuzinye ng'akuyingiriddeyo, kiyina engeri gye kijjayo emmana neetunula bulungi nnyo mu like neyepositioninga bulungi nnyo, omukira ne guba gusobola okutuuka, ne gukutuuka ewantu w'owulira oba kitwandiise gispot, n'obeera ng'osobola okubeera ng'owoomerwa. Ka position kaffe akalala oba ka Stylo kaffe akalala ke ngenda okusembyayo ke kaakajiiko. Ka Stylo kaneeno kalungi nnyo kugwa omukyala tatuuka nkoko ntikko, era kalungi nnyo kugwa omukyala ayagala okubeera ng'azinibwa okuwoomerwa. Gwe omwami alina omukyala ng'oyagala okumuzina abeere ng'akusigalamu oba nga omuleka muluuko, ojja kozesa ka Stylo kano. Kangu tulekite kakooya ate nga kawa omuntu emirembe, nti omuntu ne waba alina omutwe nga gumuluma asobola okukakola. Kano nno nno bakakola batya? Omukyala yeebaka nga bwe weebaka nga weebakidde ku sayidi yo, like sleeping on your side, nga weebaka naye nga teweevuunisa ate nga tutunudde waggulu. Bw'omala okwebaka mu Stylo eyo, omwami n'ajja n'akwebaka emabega, naye ate akkirirako wansi, temuba ku levo y'emu, yeesikamuko katini n'aba ng'asobola okubeera ng'akuyingira ng'akuva emabega. Kino kikuwa omwaganya okubeera ng'omwami asobola okuzannyisa omusino gwo oba ggwe okubeera ng'ozannyisa omusino gwo, n'obeera ng'osobola okutuuka ku ntikko bulungi nnyo. Munzikirize nkome wano eno, nja kuba nkomawo n'ekitundu ekyokubiri nga mba nnyonnyola ku Stylo z'okwezina ezireetera omukyala okubeera nga asigala ng'ayaayaana era ng'akutenda obukugu. Teweerabira subscribinga gwe atanna subscribinga, ate ya subscribinga edda, weebale kubanga weekuumira ku Senga 5256. Nkwagala nnyo muntu wange. Vidiyo eno oba audio eno yonna gy'oba ogisanze, manya kimu nti evudde ku Senga Faith 256. Genda bugenzi ku YouTube channel yo, teekamu ekigambo Senga Faith 256, bajja kuleeta butereevu ku channel yaffe, obeere ng'osubscribinga, obeere nga oteekako akade nga buli vidiyo yonna yonna gye tuteekayo ogifuna butereevu. Teweerabira kubeera nga bingi bye tusharinga wano, era bw'osubscribinga ojja kuba otuyitamu ojja tulaba bingi nnyo, nti eno vidiyo erinza okuba tekunyumidde naye ate ng'eddako ejja kunyumira, so subscribinga. Bw'eba ekunyumidde teweerabira giwa kigalo, bambi giwa ekigalo. Yeah.